musajja mbu yetuze naye nga nammwe ekituufu mukimanyi nti mmwe omwetafefenka naye bantu mmwe ensi eno temuli gikungula mukitegeere nti eno ensi ebemalizaamu bwereere gwe fefenka ensi ebemaliza amini gwani gwe Kalangwa babagamba bantu mmwe ekisajja kabadde n'omutima omukyafu omutima ogwekko omutima ogutaagaliza omutima ogw'obutemu kasajja gwate Katonda talyanguzi bantu mmwe Katonda talyanguzi naye Kalangwa ng'otulugunyiza abantu Kalangwa ng'otulugunyiza abantu b'emukono Kalangwa ng'otulugunyiza abantu b'egundi abantu b'ekayunga Bannange era nze kasajja gwe bannange kasajja gwoli kasajja kabi era abantu abamanyi Kalangwa abantu ababadde bagoberera ebintu bino Kalangwa musajja mubi era nga yeewana n'okwewana nti asobola okugamba nti kati ogenda kufa era n'ofa nsobola okusalawo nti kati gwe leero tosula era n'otasula bannange tali muntu alina buyinza ku bulamu bwa muntu Kalangwa asizza abaana b'abantu Kalangwa ate like asibisizza abantu ab'abantu Kalangwa asse buli kikolobero kibi Kalanga twashibulamu oyo Kalangwa oyo Moses Kalangwa era I remember wanudde video president wa feje yakola ki osobola ogenda ku gundi yange ngayogera Kalangwa gundi we yafeyo waliwo yafa side ze kayunga side zewa Kalangwa alinemi akasajja ako kabadde n'omutima omubi omutima ogwekko omutima ogutaagaliza omutima ogw'obutujju ngalooza nti ye kuno ku dunia Katonda yamuwa ate munnange tebawooza nti Katonda wabo ye Museveni kale kasajja gw'osaana geyeena kasajja gwe nsaba emizimu gy'abaana be musezi kululumire ne famire yoreme era mwe abakabambu Kalangwa nze sasa ne famire oba buno obuntu bukola nammwe famire mu omututama mumpoze abantu tebasanyuka muleke abantu basanyuke mutulugunyiza abantu abatalina musango musa abantu abatalina musango era nze sinenya nze sobola kuvaayo mbu nsanyukira bano abantu abafudde naye sinenya abantu basanyukira mmwe bantu mmwe nga mufudde sibanenya obulumi abantu abo balina ku mitima bwabwe ku mitima gyabwe bungi abantu abo balina obulumi ku mitima bantu mmwe mukosezza abantu mukosezza bannayuganda mukabiza bannayuganda kati gwe Kalangwa gwe Moses Kalangwa gwe kasajja gwe obosaana geyeena ate bannange tewalifudde wali badde ng'omenyese ne bakutemako ebigere emikono n'omenyeka n'obeerawo nga totegeerekeka kisajja gwe bantu mmwe mutulugunyiza bannayuganda mulowooza nti mwene ensi mugenda gikungula mulowooza dunia mugenda gikungula enensi ebemalizaamu bwereere dunia ebemalizaamu bwereere enensi dunia ebemalizaamu bwereere era Katonda yekka yalina switch ey'omuntu asobola okufa naye bantu mmwe mwewaana mbu mutta mukola ki of course muli batemu okitegeera naye mutulugunyiza abantu mukaabizza abantu amaziga bisiraanimwe nga mulowooza nti eno dunia mugenda gikungula kale kasajja gwe osaana geyeena kasajja gwe mu bunyo obw'ekitundu osaana geyeena gwe musa abantu abatalina musango mutulugunyiza abaana abamu be mwatta tere bazadde baabwe tebazise ku mirambo gy'abaana baabwe olw'okuba tebabasapootinga kale bisiraanimwe wakafa olumbe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mutya bannayuganda mwenna okwatolola enkulungo y'ensi eno yonna. Mugamba mutya bannankyukakyuka mwenna kansubira nti gye muli. Bamikwano nsaba ntambulize vidiyo eno etuke ku buli omu ayalowooza nti ye Mungu yamuwa tasobola kuvaawo. Ngenda kwogera ku musajja ono eyafunye accident. Omusajja ono Moses Kalangwa. Kalangwa ye musajja abadde alowooza nti ye wakitalonga walowooza. Kalangwa atulugunyiza abaana Moses abaana b'enkyukakyuka mugundi mu bitundu by'ekayunga n'emukono era nga Kalangwa yavaayo n'agamba nti nze nsobola ogamba leero ogenda kufa era n'ofa nsobola ogamba gwe leero bakusaleko omukono bakusaleko kino n'okola ki Kalangwa atulugunyiza bannayuganda naye bantu mmwe mulowooza nti eno dunia mugenda gikungula okitegeera nze I cannot feel sorry for you era mmwe abakaaba abafiiringa sorry ku Kalangwa atulugunyiza abantu Kalangwa assa abantu nze olunaku Kalangwa lwe battafefenka ne batugwa omusajja yali omukakamu fefenka yali omusajja like omusajja omukakamu omusajja omuntu w'abantu omusajja ayagala abantu naye obusiru bwa gundi abantu bano ab'ebitima ebibi ebitima by'ekko bano balowooza nti bo dunia bali gikungula kati Kalangwa
genda ate kisirani gotaga ate twali fudde wali baddengo oli awo olina kumiti bakumenye wali badde omenye kisirani gwe kalangu otulugunyiza abantu b'emukono kalangu otulugunyiza abantu like Kayunga. Rest in peace Fefenka. Mantu mwe mwata Fefenka mwatira Fefenka mu Bulumi ne muwalizo omusajja mbu yetuze nanga namwe ekitufu mukimanyi nti mwe mwata Fefenka naye bantu mwe enseno temuli gikungula mukitegeere nti ensebe maliza mu bwerere gwe Fefenka ensebe maliza amini gwani gwe Kalangwa baba gamba bantu mwe ekisajja kabadde n'omutima omuchafu omutima ogwekko omutima ogutagaliza omutima ogw'obutemu kasajja gwate Katonda tali yanguzi bantu mwe Katonda tali yanguzi naye Kalangwa ng'otulugunyiza abantu Kalangwa ng'otulugunyiza abantu b'emukono Kalangwa ng'otulugunyiza abantu b'egundi abantu b'Ekayunga bannange eranze kasajja gwe bannange kasajja gwoli kasajja kabi era abantu abamanyi Kalangwa abantu abadde bagoberera ebintu bino Kalangwa musajja mubi era nga yewana n'okwewana nti asobola kugamba nti kati ogenda kufa era nofa nsobola okusalawo nti kati gwe leero tosula era n'otasula bannange tali muntu alina buyinza ku bulamu bwa muntu Kalangwa asizza abaana b'abantu Kalangwa ate like asibisiza abantu ab'abantu Kalangwa asse buli kikolobero kibi Kalanga twashibulamu oyo Kalangwa oyo Moses Kalangwa era I remember one of the video president wa Fede yakola ki osobola ogenda kugundi yange ngayogera Kalangwa gundi we yafeyo waliwo yafa side ze Kayunga side zewa Kalangwa alina emiti akasajja ako kabadde n'omutima omubi omutima ogwekko omutima ogutagaliza omutima ogw'obutujju ngaloza nti ye kuno ku dunia Katonda yamuwa ate munnange tebawoza nti Katonda wabo ye Museveni kale kasajja gwosana geyena kasajja gwansaba emizimu gy'abaana be musaji kululumire ne family yoreme era mwe abakabambu Kalangwa nze sasa ne family oba buno obuntu bukola namwe family mu omututama mumbaze abantu tebasanyuka muleke abantu basanyuke mutulugunyiza abantu abatalina musango musa abantu abatalina musango era nze sinenya nze sobola kuvaayo mbonsanyukira bana abantu abafudde naye sinenya abantu basanyukira mu bantu mwe nga mufudde sibanenya obulumi abantu abo balina ku mitima bwabwe ku mitima gyabwe bungi abantu abalina obulumi ku mitima bantu mwe mukoseza abantu mukoseza bannayuganda mukabiza bannayuganda kati gwe Kalangwa gwe Moses Kalangwa gwe kasajja gwe obosana geyena ate bannange tewali fudde wali badde ng'omenye nsemenyese ne bakutemako ebigere emikono n'omenyeka n'obeerawo nga totegeerekeka kisajja gwe bantu mwe mutulugunyiza bannayuganda mulowooza nti mwene ensi mugenda gikungula mulowooza dunia mugenda gikungula enensi ebemalizaamu bwerere dunia ebemalizaamu bwerere enensi dunia ebemalizaamu bwerere era Katonda yekka yalina switch ey'omuntu asobola okufa naye bantu mwe mwewaana mbu mutta mukola ki of course muli batemu okitegeera naye mutulugunyiza abantu mukabiza abantu amaziga bisirani mwe nga mulowooza nti eno dunia mugenda gikungula kale kasajja gwe osaana geyena kasajja gwe mu bunyo obw'ekitundu osaana geyena gwe